Ugandan lifestyle. Katika wakati agagenda maaso okutandikira kawo mu kibiina ekya National Unity Platform gasobola okubeera amawulire ag'essanyu ate era kiyinza okuba nga kigenda kwongerawo olutalo n'obutakkaanya wakati w'enjuyi nene bbiri. Kati Mathias Mpuuga Nsamba ono mubaka akiikirira abantu beeyo ennyendo Mukungwe yaliko lead of opposition mu parliament ye-11 era mu mbeera bweti bwe twogerera ono basobodde okubeera ng'ekifo kye ekya deputy president owa Central Region wa Buganda bakiwadde omulala, bakiwadde Muwanga Kivumbi era nga mu bigambo bye bino byasookeddeko kubeera nga amunnange ayogera. Because those who matter a lot are not us who get the opportunity to speak on this platform. Yes. Those who matter a great deal are those people who get hurt every day. They live in harm's way and they never get a credit. Absolutely. They never get to be mentioned on an occasion like this. You are the people who matter a lot. Foot soldiers, you have a friend, you have a comrade in me. President Jackal and our foot soldier. Shivani Ajadi. Aboluzungu nange koro sijja kuba nabo. Shivani Ajadi. Tujja kuba na foot soldier. Nolwekyo. Shivani. Katutandike. Twezaawule emipiira. Ate twali kulooza. We shall succeed. Tujja kumalako. Nalo na mutima naki? Nabiri. Nalo na mutima naki? Nabiri. Nabigambe ng'omukirize. With the president. With the president in Central Region. Asma. Shivani. Niwafoka process atebe mutwala atenga nange mukita president. Mathias Mpuuga abadde mu parliament ndowooza kinene kisanja kya kusatu era nga bwe twogerera ono yatandise n'ekisinde ekya DA Democratic Alliance. Kati si muntu mukulu nnyo lwa nsonga yazaalibwa eyo mu 1975 Oktoba nga 12. Ono era yaliko minisita w'abavubuka mu Bwakabaka bwa Buganda oluvannyuma nasobola okubeera nga yeesogga munnange ekibiina ekya Democratic Party era eno nasobola okuba nga munnange bamuwa kaadi okusobola okulaba nga avuganya ku bubaka bwa paalamenti. Ono mu kulonda okwagenda ddala mu maaso okubeera nga kubeerawo awo ennyendo Mukungwe yasobola okubeera nga awangula akalulu yajjira ku kaadi eya National Unity Platform era nga ono yajjayo obululu bweyasobola okubeera munnaye nga awangulirako bwali 2,680. Eyamuddira mu kyokubiri ye Kiyimba Sarah ono nga wa kibiina ekya National Resistance Movement yafuna obululu 1,238. Ate yakwata ekyokusatu ye Mukasa Fred Mbidde oyo nno ng'agira ku kaadi eya DP n'afuna obululu 3,513. Webito webyali okitegedde bulungi nnyo. Kati era bwe tugenda maaso n'okubeera nga tugeraageranya baneeno ababiri ku sayidi eno ya president mu kitundu ekyo eky'e Masaka munnange Kyagulanyi Robert Ssentamu yafunayo eye Masaka obululu 5,13,44. Ate naddirirwa omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni Bwabula Kaguta ono yafuna obululu obuli eyo mu 1,492. Kati eyaddirira ye Amuriat Oboy Patrick yasobola okuba nga afuna obululu 212 n'abalala nga bwe bajja wansi. Kati tutunuulireko ku bulamu ab'omubaka Muhammad Muwanga Kivumbi. Muwanga Kivumbi amwattu yasobodde okubeera nga dda mu bigere
eba Mathias Mpuuga balabana bonna bali mu DP kati ono naye asimuto lwansonga yazaalibwa mu mwezi ogw'ekkumi nga 1973 musajja muyivu era munnange ebitabo bye biwerako lwansonga yaliko omusomesa ate era yasoma byanfuna ono akiikirira abantu beeyo munnange ebutambala abantu beeyo bagenda maaso n'okubeera nga akiikirira mu lukiiko olukulu olw'eggwanga ate era ono bwe twogerera ye chairperson owa Buganda Parliamentary Caucus Muhammad Muwanga Kivumbi okufaananako nga olaba e Kawempe North nti abasiraamu baliyo bangi naye Butambala eyo abasiraamu bangi nga olaba amyuka Secretary General oyo omukyala Aisha Kabanda naye weeyo Butambala abasiraamu gye bali bangi okutandikirawo Kibibi kweyongerayo eyo Ngando wa yonna munnange abasiraamu bakola ennamba nene nnyo nnyini ddala. Kati bwe tutunuulira omubaka ono Muwanga Kivumbi munnange asobola okubeera nga awangula akalulu keeyo Butambala constituency ono yasobola okubeera nga afuna obululu 2,217 ku kaadi ya National Unity Platform ate era yakwata ekyokubiri ewa NRM omanyikiddwa nga bave kuno Godfrey Kyeswa ono yafuna obululu obuli eyo 1,024 kale bwe gamba njagadde okuleetera bineeno okulaga nti bano ababiri mu maanyi beetwala. Mpuuga tulabye yali mu bululu 2,206 ono tulaba ali mu 2,024 naye nga disitulikiti y'e Masaka jjukire erimu abantu bangi nnyo okusinga abali eno Butambala. Bwe twogerera munnange yasobola okukwata ekyokusatu mu kalulu ako era wa independent amanyikiddwa nga Mutebi Mahad Musoke yasobola okuba nga afuna obululu 295 bitegedde bulungi obululu 295 bweyasobola okubeera nga afuna. Kati tudda munnange kuba pulezidenti Bobi Wine era ye yakulembera mu district eno yafuna obululu 2,286 omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa yafuna obululu 9,379 eno bamuwa butonoko kuba eri e Masaka tulabye nga bungi naye eno yafuna 9,379 ate era FDC nesobola okubeera nga edda mu kyokusatu Amuriat Oboy Patrick n'afuna obululu 83. Nsobodde okugirayo ebyo lwansonga ono kati ye vice president mu Central Region mu Buganda wetuyinza okyogera kati yaliwo era ku guno omukolo basobodde okuba nga balonderako n'abalala balonze abalala balonze deputy president okuva eyo mu Western batekako omulala Benjamin Katana naye basobodde okubeera nga bamwongera obuvunaanyizibwa obulala ate n'abantu ab'enjawulo. King Saha ono asobodde okubeera nga ayozayoza omubaka Muhammad Muwanga Kivumbi era wano tekimulobedde okubeera nga abakubiramu obuyimba kamu bubiri kwegamba abanaasobola okugenda nga 24 kati ova okumuwagira kyamaanyi byebyo zisiga wamulishi Wano engude zali
muka buli omwali kulubwe bano bategeka mugagga bwabwe baseke twabata twagala batuleke twagala bagende kati kolani tufa twagala banange batuli tugende batali bange baliwa nakatono kolina tebegwira n'obulamu bulina sa n'embwa zaabwe zoogera n'embwa zaabwe baziwa emirimu era muzikola mulimu embwa ennene mulimu n'embwa entono ozira bazikola leero sijja kuzoogera kasita ku mitima mugimanyi zimba nga zikola mulimu kamwa katono n'okasasira okalaba walayi gakola mulimu abali omusolo mulimu abali asente zenakawuka nga tulaba kulokera ekigundo kyenakawuka pulezidenti ekigundo kyenakawuka kibi nnyo nkikulokera Mr. President bamweta Mwene Ssuulu Ssemanda